Kale, nze Wasswa Emmanuel, wewe nyo kubanga wa subscribing na fe. Program yetu sibako bivu organic access building abuli jo. Tuli bukoto. Wetu yumiride ye Purple Skills Clinic. Nga chino chechifo obe somero omukulu Douglas Lwanga. Gumanye nyonga owa NBS TV. Asobodo kubanga bako cha chusa. Chino chetugira ko. Chitobe na mu industry kasera. Nga doji chusiza kwa kufuna mucha njauro chisinga kao. So banobo nabu lengira batu dao. Abaana yasobodo kubanga bakunganya. Yatandika mpola. Nga presenter wa TV ne agenze achusa obulambu abantu abalano babasigadde kusoro kubako chabachusamu nazimbe somo libaita Purple Skills Skilling Foundation wanonga agenda kubanga ayambirawo obuleda ayambirawo okutumbula talents abana banji balote basola teba basomiye ko ne tebamanya chakola so Douglas Lwanga yomu kwa basobodo kubanga bavayo kuchikola unakula libadde one of the sessions zako zezo kusomesa ngambe kanji chale muko ndabe chiliyo nange ndirwe dokumu offering services okusokula kunyavuka bandafe walo Allan Cruz soko je uri otya nje bulungi sebo bulungi sebo pozo bwo olam bulungi ne kusanga nyo bifo bino timbera nyo bantu abanyongera ko kalo ina kubikola ba bo ina kubera wano oyina kubya ne badaga abo Douglas Rangali yakolera abavubuka okulabanga ofuna we ekintu eky'omu mutwe oba okwongera kaba vubuka nti oyinza okuba n'empapula nga wasoma mascom naye totunuulira TV zokka jangu twongere okukubangula ofuke YouTube ofuke TikTok owamaanyi otuke kikugamba bakuwa ideas bwe bajja ku baana abaagala okutunga ebyalaani babikola bwe bajja ku baana abaagala so bintu bwe bityo byakwongerako bavubuka mu bintu eby'omu mutwe emirimu gy'omu mutwe n'okwongera obakugula mu mirimu gye basoma nti osobola okuba asoma mawulire ne camera practicing tewaju camera yote wajukwata webalinyo ne camera webalinyo so banji nyo bambi kinda ze sanyo abaana bano banjagadde nnyo era kimpadde ssuubi kimpadde ssuubi 22 mukaaga nzija kuba MP Then when you come to the venue, okay. Ensonga lwaki agenda sigalange era ba male president ama male TV personalities achale bya banne. Yeah. Kitambula mu field iyo joli. Bichimbula benda ku. Kitambula? Yes. Kwe kubanga mu masaawo ngenda call auditions. Exactly. Zaba bagalo kwa actinga. Sebo nina production house, Ma Brighton production house. Abagala okwactinga yes sebo abagala okwactinga abagala okubeera part of my productions zenkola sagala bantu banji nnyo gwe solonga zo nabira in the best 10 yes jangu nange zijema best 10 ha ema gojja kuita mukamoli tukuyise manju tuti beka ngenga muoli we nyaka de kompa Achecho yabadde Allan Cruz obambuze kubana chabala abali wono kambuze ko balenzi banobe nyine sebo soko je kono katini nawe oliotya wabubuka okwa advancing skills zaabwe era tuganyudwa munyo era twebaza Douglas Lwanga founder olokubanga atuyambye ko ku improving skills zaffe lero tuli wano tuize ku kyebaita digital is about to yeah we get to ye mkama wange era twa bazinda galasura ngolwe nente kateka okay yes sir bazindi pase banu bayite abasomi abasomi mwenaje muri tubaita muje wano ku Purple Skills Clinic ebukoto tuige tumajenge je solo funa ka side hasa kama angu katade mu manyi manyi yes sir ni uze ko uliota ni bulunji amanya ngi DJ Dash yeah man okay chetu kulese wano Then the instructor wa no ku Purple Skills Clinic. Yeah. Oh, wenyini. Okay. Abana je bali ngaka lobera DJ. Je bali banje. Boss nzo kusomesa ko chebele chibabulangamu. Abana bamba ati bagiriza mu ngabaloze ebintu bya DJ. Kale je mbere mu geto ngabaloze ebintu bya DJ bya bayaye.
Aha. Ngaba mba loza vya waya enyo. Katine bala vila kubantu ngaba DJ Mase, DJ Shield, DJ Loja. Ne bategeera nti ekintu ekyo kirungi nnyo kisobola bawa obulamu obulungi mu maaso awo. Ne bajja wano papo skills bayiga ebintu nga DJing. Waliwo ebintu bingi ebyokuyigiriza wano. Waliwo okuyiga okusiba enviiri, waliwo okuyiga oku ebihalano typing kiki kiki, tailoring, waliwo computer skills, editing, video editing, audio editing byonna. Can I talk to you, sister? Over. Okay, that is it. So, Kale, move you there. Nze Wasswa Emma. What if you Douglas is okay? No problem. Ninga wetuliwewo abana bazine basoma. Yeah.